Okay, Madam Sizako, Subida, Mulibulunji nyo, mwebale nyo, okubanga muwanga lila unokubila yo. Omukuru amanyikiddwa nga Don Solo, owa Silimani. Don Solo ono, nga yaliba wa Zaharatoto. Feno kumanya, tuwamanyira ku Zaharatoto, omukuru ono, omuku basajja abagamba nti bagagga. Na kasente babeeranga munako, ninga kasente kana kakali k'emyonyo mingi. Wetwogerera emboozi ezifuluma e Nairobi, ekibuga kya Nairobi, Kenya, basobola okuba nga bagamba nti omukulu ono yakwatiddwa, ekyamukwasizza yasangiddwa ne ze muyita unpaid bills, abadde abangi baku woteri we yasuze, forged visas ez'amawanga ag'enjawulo, emisango gya fraud oba emisango gy'obufere mu Kenya abangi bazze ng'afera. Ono ogusi ogusa okuba nga akwatibwa ne Uganda ono baali ku woteri gye bayita Sky Hotel oba wali eri Naguru yene mune Zaharatoto era bakwatibwa nga babanji ba dollars ezaali mu 10 zaali zibalemye okuba nga bazisasula era ne batwalibwa ku poliisi ne baggulwako emisango awo n'oluvannyuma ne babatanga basobola okuba nga babisortinze out. Ono nno yali boyfriend wa Zaharatoto, oluvannyuma ne baawukana olw'ensonga ez'enjawulo, buli omuzi yawa munne, ono amufinga n'akawala akali akatototo ne Zahara n'amufinga ne Reuben Roberts omuzajja oli owa Pain of University oba University of Pain, omusajja wa gym oyo wa Beti n'ono n'amufinga ono. Omusajja ono talina nnyo bizinesi eri awo omutuufu egambibwa nti gy'akola, wabula akola guno na guli. Omusajja naggaga okuva e Sudan, si naggaga wabula mugagga w'e Sudan, beeyiya babeeramu mu n'essente zaabwe mpolampola ng'ekintu bakikwasaganya. Enkola y'abasajja okujja ne beera emikwano tebayinamu ku sente mu Uganda eri common sigo ekusoose, bangi bajja n'essente nga bazikubye ne bajja muno ne bajooga ne balaga nti ensimbi bazirinawo oluvannyuma ly'ensonga ne zibatabukako. Ono si y'asoose okugwa myunyo nga gino n'aba ng'akwatibwa mu bifo eby'enjawulo. So omukulu oyo amanyikiddwa nga Don Solo ali Kenya ali mu bukwate, ensonga zezo nazibagambyeko, ensonga za fraud, obufere, okumusanga alina bbiiru za hoteri zasasudde, at the same time okuba ng'alina visa z'enjingirire ez'amawanga ag'enjawulo zezimu ku nsonga ezamukwasa n'abeera ng'ebintu mugandange akiri makati nga kyamutabukako. So bwe gutyo bwe guli, omukulu Don Solo yaliba wa Zaharatoto asobola okuba ng'akwatibwa era ng'ali eyo. Embeera bw'etyo temuli bulungi, kale byebyo ebifaako.